Akati lero gobane lero kimiyo ka bitano. Abasajja baite baba gamye tu oba baba bagutadde muno mu fridge. Tokaba nange bana abaana banange banammenya. Banammenya bumenya. Obezango banzi bawera kisimanyi na kumanya. Kwata sebo ne. Brownie obaya ke bibiri. Wabula katawera gwe making a sure anti kulundo sente za ngozi mpazonna. Leo siku waka abwele. Kakati no mwana wange. Omanyi omujwa. Omwana omujwa. Ye mwana. Kati gwoli mwana wa mwanyinaze. Gwoli mwana. Lwaki. Nti ekikacha mwechente. Baso bolo kera kumachanga sije baku zara. Na ye kati ateno mfumbe. Tochuka. Kuboli mwana wa oli mwana wa naku. Orotoli chuka. So kati kwe gamanti. Omwana wange kamufunire ttaka eddungi. Ngabo wangamba. Kuba banayi mubona. Mubona abona nnyo. Omanyi kati gwola babiri bi wali ogambye. Mbusimanya nkufunire mu kampuni. Kampuni basi batunda obutaka butini. Kampuni basera. Ate gye baali bakutwalanga wala. Nabyo wulirako kale waliwo yali ngambako. Sabitegera bunjo ba nali nkwebuuzaako nkwesiga. Anti kakati nze kye nali kye nagamba. Nti omwana wa mwanyinaze. Nanziri. Uli utia. Ii. Ako kajukira. Kekari kari kato nyonga. Nchari kusomero. Kakati. Nengamba. Ndiyo mwana wa manye nazika mfuni le takedunji. Kakati kwe kugamba mzee yono. Mzee yono chirunji che. Nti ye takari ye. Era. Yo kukwe kukwela uwo musanga kwanze kati mmanyi wanyo era. Ata chirunji ogula kumuntu wo kuchitungu. Bumanyi. Omumanyi. Mwemanyi. Tela kwa mukono. Ero sida kutela kwa mukono. Buli wantu. Nebya kampu ni biru isa. Kati mwesendeza ze mukole nereyo mba walabu. Zibonya abonya. Na yona liendoza buwendi omwesigwa. Nagamba se, sente yomwana watu. Sente yomwana wa mwanyi na ze kanji kore lere. Kanji tereke. Kwe kujitereka. Omusajja no mugumikiriza ebbanga ddene. Zakola zanywa, zakola zanywa. N'omunywa kata kyagugula. Oba nkole ntya? Mugumikiriza ebbanga ddene naye omusajja tannakyafaayo. Kati mpulira mu bagamba mbu yatunze n'ettaka. Naye ku luno? Mama olinda ki? Oba tusooke tugumikirize. Mama nedda sente zammenye ezo. Sete zo za menya mama to mkumikiriza kukwata vitu vingi mama. Kitao yetaga kuwata mpola. Asi chaiza kumikiriza mama. Kuvanga umukwata mpola. Mama tugendetu mkwata mpola walikali. Kati kangeze kwa tulabi. Tugendetu mkwata mpola. Nzenja mkwata mpola angabu ugandu. Mzei kabanda. Tuko ze Edagaano. Yene Edagaano. Saba kumsa yiningira kuwa no. Sayiningira kuwa no. Then wano telewe chinkumu. Sente sinazira ba. Senta mo bakola bichi. Kicho yagala, kicho yagala. Soka kubala mu. Bele dene tuongele yo mwengo. Tuongele yo. Senta mo bali bichi sina kila nonyo wako katono. Nze sente na zangulira da. Si tegera da mweke. Nze nagambye mzee iba, mzee ibale. Mzee ibale. O mulimo gugu nongulese. Bo bano botambula na bote bavva mu kantu. Tulina omuguzi omulala. Tulina omunade twafunye omulala. Tata. Ndese omukyalo oyo. Omukyalo oyo. Ayagalako. Ayagalako. Ataka nina ddene. Eri waguru gye liri. Chokamba kena mukuza. Ayagala yika meka. Ayagalako yikemu. Ayagalako yikemu. Oyagala kutunda ttaka lyaffe. Tata ne mama wa belana lyo yagala ditu. Itakanya mweliawa. Itakanya mweliawa. Nyeto abona abonera. Mazemya kama 18 nawe.
Katoinzo tiyo kunega nanti nogenda kutunda takanga chikade kwa mkono. Ati nkwe ganyo? Kero ya agendo kutunda siho, agenda kutunda. Agendo kugula, agenda kugula mpua. Uwaji. Kubanga nze ndi mchala wo, ati ndi mchala uwe mpeta. Itakari yangi? Na yono mzeyu wa dembo kutunde takari ye. Takari yangi? Wa dembo kutunde takari ye, ya gula nesenteze. Na hili nolien nagulila mama wange tufune okubeera mama wange ya muleka ona agena nafuna bachala veyo. Elina yocha alina yetaka, jyo walitunda. Ugogena kumisiki? Mama wange muleke katikujine niyako ya galala. Ugogena kumisiki la? Na yoti mami, tigenda maso musimu no chizivu. Muzeya tudemu kabala, obuguzi, abukole lao. Goinachi utalabie. Ochimanyi, ntikatiba kaziba tuvaluwa niletaka na yomu guzi ya genze dana Edagaano. Nesente. Muzei senta azinoloza. Omuguzi, nze nabadde kubali nga mulaba. Yafunye omukono gwa muzei ku Edagaano. Na kuulita ne sente ne Edagaano. Kakati, ebifaanana ng'ebyo bituuka ku bantu. Buli lw'oyagala okukola obuguzi bwonna mu kifo ekitali kituufu. Oyinza okuba nga ky'otunda kituufu. Naye ekifo w'otundira nga kyo si kituufu. Transaction gy'okolera mu bbaala gwe kuba akafaananyi. Ojja kwesanga nga ne ku Edagaano mu kifo kya eka mukaaga yatunze 16 wakati mu butamanya. Ensonga endala, ettaka lyatunda lyo lirye. Ye abaffe obuvunaanyizibwa bw'omukyalo ow'empeta ku by'obugagga by'abalo oba ebyabbaawe bw'obukomawa. Gwagula togulanga ttaka ng'omukyala ali mu maka ow'empeta. Tamanyi, ojja kugula empewo. Abaana abazaalibwa omuzadde. Abaana mwabaana buvunaanyizibwa bwammwe ku muzadde ku by'obugagga bya kitammwe oba nnyammwe. Mwana watu bukomango yine oli wansi wa myaka 18. Naye kasitogisukka ye ebintu bisigala ye ne mukyala we. Era okuwaako kiri option omwana tu asobola obutakuwa. Kubanga obuvunaanyizibwa bwe bwamusindika paka ku myaka 18. Naye ne kiri wano kikino. Nti taata n'ettaka lyatunda ate muwala we yaligula. Sirirye. Kati bw'obanga ogenda kugula, soko okole okunoonyereza, ettaka tebaligulira mu bbaala. Kola U-turn, omanyi kifo ky'ekituufu, w'oteekeddwa okugula ettaka. Ffenna aba three ways property consultants, awo tukugambira. Nti jangu ofiisi yaffe, tusobola okukuyambako mu kunoonyereza. Ttaka kiri ogenda okugula, waawo ogenda oddigula, ddyo ttaka kikaaki, baani bannannyini lyo, y'abaffe. Lwaki tetukuguza? Kubanga tulina estate mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ate nga tukiriza n'ekibanja mpola. Kati gwawulidde bino. Gw'olabidde bino. Kola U-turn. Muwala. Muwala bino eby'ebbaala bino. Njja kuguliza awalala. Muzeyi bale. Beredeneze nyongere otwenge wamba.